Botunula mungu dezigende na mkongo inzo kuloza nti abantu wawede ya mugwanga kubanga lulisele baba itawo nga bagenda. Botu kechari wajala weu unyanoloza nti mungu denda labazi gade na wasigala ulumulu okolo gende na mkongo kuchigwa chaba julizi. Abasirikale ba polisi banji ku nguudo era nga balamazi tebakkiriza kutambulira wakati mu luguudo. Abalala bayimiridde waggulu ku bizimbe ne mu madirisa nga bataddewo n'ebyuma ebitangira abantu okuyita wakati mu luguudo. Bamaliriza okusimba ennyiriri olw'okuyingira munda ne lufuuka olutalo kubanga abasirikale bayinza okulagira okuyitawo okugenda nakiyanja. Bw'otuuka ku mulyango oyita mu kyuma era abasirikale ne baddamu ne bakwaza. Boyingiro inzo kubula woli nye chikere olw'omuntu akwatiridde. Polisi ereze ne baluni yongere kubyokwerinda ngene sibidwa akulu mu bbanga ngerengere obuwanvu wa kilomita 10 okwetoloola na mugongo. Omudumizi w'ebikwekweto ya polisi mu ggwanga Andrew Face Kaweesi akubiriza abantu okugoberera amateeka polisi getaddewo. Tukoze omulimu gwaffe era tukyayongeramu amaanyi okulaba ng'abantu bakuuma bulungi. Tutaddemu amagezi amangi ag'ekikugu ate nga kw'otadde n'abasirikale baffe abangi okulaba nga tewali buzibu bwonna. Era abantu basaba bagumiikirize ate era bagondereze. Mu kwogerako n'abalamazi balaze basuubira okufuna mu kulamaga kuno omuli okuwona endwadde, okutaasa amaka gaabwe n'ebirala. Ne bw'oba ng'osanze ebizibu kibuyaga ng'akuyuyayuuya guma kubanga nabo bayagala nnyo eddiramu. Mbeebaza olw'ebirungi byonna bye bankolera. Wano nensaba byonna byonnaa kufuna ne mbifunirawo. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.